Ebitongole ebikuuma ddembe bizenga bizinyengera ab'oludda olwa gavumenti ababakubye enkungaana z'ebyobufuzi nga n'ettiyaggaasi akubibwa okugumbula abawagizi baabwe. Embeera eno ewaliriza akulira ebyamawulire mu kibiina kya NRM Emmanuel Odombo okussa ebitongole ebikuuma ddembe ku nninga okunnyonnyola eggwanga ensonga lwaki bannakibiina kya NRM babakubye enkungaana eziriko abantu abangi nga tewali abakuba ku mukono. There are many other leaders in the NRM and the candidates at the different levels who unfortunately breach the regulations. And at times they do this in conspiracy with the security organs. Asinzidde mu lukungaana lw'abannamawulire lwe batuuzizza ku kisibe ky'ekibiina ekya Ddondo mu Kampala, ategeeza nti embeera eno eviiriddeko abantu okukwatibwa akawuka ka kolonavayirasi, n'ajjukiza abakuumaddembe nti akawuka kano tekawula mu langi z'ebibiina byabufuzi. Kaakati amateeka we gafuluma, poliisi n'etunula ebbali n'ereka abantu ne balwala. Omusango ogwo eriguwoza etya? Ssentebe wa NRM mu Buganda Kiwanda Ssuubi asinze Don atendeeza emirimu egikoleddwa omugenzi Alhaji Ali Kirunda Kive Jjinja wamu n'omubaka w'ekyotera Robina Ssentongo. The right honourable Kirunda Kive Jjinja has been really a very good lesson to us. What he has taught us. Alaze enteekateeka za Pulezidenti Museveni okunoonyeza akalulu mu Buganda nga bwe zigenda okutambula okutandika n'olunaku olw'enkya. The first meeting will take the upper Masaka, where the meeting is going to take place in Masaka City, and over six districts to converge at Masaka for the meeting with the presidential flag bearer, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Bo abavubuka mu Kikwete zone ya Kamwokya baagala President Museveni bw'abanoonya akalulu mu Buganda abakyalireko. Ne gavumenti ekkirire mu ddeni oba muzeeyi asobola okuba miitinga abamiitinga abasajja kuba abasajja b'amaani. Batongoza ekibiina kye batuumye Tibuhaburwa Peace Force ekigenda okumunoonyeza akalulu mu ghetto nga Alex Nabaasa akikulira bw'annyonnyola. Yino woofiisi twagikoze bajje babayambe okusinziira ku woofiisi eno kubanga olwedde basobola ripootinga bonna nga bwetubakuŋŋaanyiza. Bannakibiina kya NRM bategese okusabira eggwanga okulembeddwamu Musumba Franklin Mondo asabye abavubuka okwewala ebikolwa eby'effujjo naddala mu kiseera kino eky'okulonda. Tuwe obuyinza, tuwe emirembe, tuwe ekisa. Ssentebe w'ekibiina kya NRM Across Uganda Ben Mugisha agamba nti baagala eggwanga liyite bulungi mu kulonda okwakasa mmeeme kwe tugenda mu mwaka ogujja. Tulaba abantu bookya ebipiira ekitabaddeewo emabega n'okusabira pulezidenti waffe 2021 tukyamwetaaga mu ntebe. DPC w'e Kajjansi Apollo Kyangungu ayambalidde bannabyabufuzi ababuzaabuza abalonzi nti eri bulwadde bwa COVID-19 ate nga yebandibadde abasaale okubuulira abantu amazima. Bwe byagala kuyitamu n'obeera byempyo bane bakwano gwa minisita n'ogamba nti ono ye DPC w'e Kajjansi Kajjansi katuli mu kulowooza kati nze ndi MP abantu nga bafudde Korona ne bamala kukulwa mulajja gavu okutabula.